Yes, okay, sharing a video itamuno. Tutandike. Ude bwagenze da. Satuse kulichamakulu sharing a video. Otegeze munno mugamba amuzaswale mwali mu nyumba. Asobodde okulaba nga atuuka. Ladies and gentlemen, welcome to this mega platform, Echoto International. By names of Hamza Swale Moyoga Gwanga, njagala okubaanirizaako yonna gye musinzira okubanga muwangaaliya bannange baganda bange. Genda mu maaso ng'osharinga video ng'oinvitinga banno mu mbeera ekyasinze okubeera enzikakkamu. Yes, mu mbeera ekyasinze okuba enzikakkamu yita munno twanguye ekintu kino kimalirize ng'obudde bukyali. Ita munno ita subhanallah tani hapo simu nenga ita munno ita wisi munno turabe ekyokola. Yes. Okay. Baramusiza ku baganda bange mwenna abandaba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muje baleke emirimu gye mukola. Kansubire muri bulungi yonna gye musinzira okubanga muwangaalira. Simanyi kikyatuuseewo kiki. Page nga ziri stuck. Msharinga ekintu temutiisa. Nga muganya okuwera storage. Mwediimye. Abayi. Nga muganya okuwera storage. Awani. Mgezaako okutitiisa. Simanyi ba network yange nnungi. Nemugezeeko okumbulya network weba nnungi webale kutuweereza. Oluddewo nnyo leero naawe Rashida anti munnange nkola gya people power gyokka. Mwana ali ekyokulya munnange mwebale kuteekangayo musaala gwa buli mwezi. Nduddewo nnyo munnange mwebale teekayo musaala gwa buli mwezi. Mwebale kuwaabu za kulya. Anti abyopa mulina akamanyiro bannange. Temumanyira musula. Nduddewo kitange mukazi we ya Rabbi wangi asoke mpulirize ku commanding center kike bagamba. Tumalo owulira commanding center kyegamba. Jebi. Wanji, nkuwulira. Wadogamba ki? Ya mbadde just ndi mukopo eshingamu wano nti osobola okugira nga okikwaza. Yeah. Okay. Okay, ladies and gentlemen, mbalamusizaako
oyo jebbi abeera mu byuma eri emabega yaaba kikwasaganya left and right okufa okulaba ng'ensonga etambula ng'egenda mu maaso. Nyongera okubabuuzaako yonna gye musinziira okubanga muli. Very soon tujja kuddayo ku page eri gye twaliko Ekyoto International. Manyi some of you feel like you're not secure with this page, but at the end of the day, naye notification tetukyazifuna. Yes, tumanyi page etuliko erina complications nyingi. Never rebuilding the other page for okulaba ng'esobola okuddamu okupiikinga ebeere ng'erina security ey'amaanyi, because twali tufunye abantu abali bagezaako okwagala ojja attackinga mu mbeera ekyasinze okuba embi. Twali tujja gifiirwa naye nga at the moment temufaayo tujja tereera. Olunaku lwe tugenda kwogera ku bintu bibiri ebyenjawulo. Omulama gwe twali tulina okwogerako olunaku lwajjo, kankolere audience yonna leero eriwo, wadde brand efa ne katukolere eyo katukolere eyo audience eriwo mpereze eggwanga. Mukwana abadde ngamba ozereeti mbaako ne byenkola guno omulimu gwa bannakyewa tegusasula tegukola ki. Naye nyina okunoonyeza bwe ettooke, nina okunoonyeza bwe olugoye. Musajja waali alina ebibuuzo by'ayinza okukubuuza nga naye tolina ansa zaabyo. So mba nkyawatanya wano wali, naye nga mbaddeko wa mukwano gwange awo, mbadde wa muganda wange William wetubadde mbadde awo naye sibadde mu mirimu, naye nina okwewumuzaamu. Kabi ki okwewumuzaamu? Anyway, katandikire awo. Olunaku olwo twabadde twogera ku bantu, twali twogera ku kakiiko aka task force akatondebwawo minisitule y'ebyobulamu ku nsonga za COVID-19, ng'akakiiko kano kaateekebwawo okulaba nga kasobola okukuŋŋaanya wano na wali ebintu ebikaweereddwa basobole obbigaba mu bantu. Nategeezeddwako olunaku lwajjo puroguramu eno gye saamaze, waliwo omuntu eyankubidde essimu n'aŋŋamba, Hamza toweerabira n'okwogera ku bino wammanga. Amakampani ag'enjawulo gakwata ebintu ebyo ebikalu, omuli amabaafu, omuli ebifaliso, omuli engoye, omuli ebintu ebyenjawulo. Buli kampani kye yali esobola okukola by their means gye baali bayina, they donated nga basinziira ku biki bye bayina. Ebintu bino byagenda mu stores za task force eno. A lot of companies donated a lot of money. MTN, UTL, Afisel, Zani, Pepsi, Coca-Cola. Some of these companies, we know that some of the people in the government bazinamu shares. Like Pepsi, that the first family, ejinamu mukono gwamani. Coca-Cola, Amama Mbabazi, and other people, bajinamu mukono gwamani. We know those things. But these people came out, never donating. Okujako chemba mutugamba, that aba donating a sente. Baziwayo kwera bisanete baba wa sente. If you come out and you put that statement on that table, ni mtu gamba, you know what, guys, yes. Mwana ba mukamera nga abantu batwa sente wano na wali, yes. But people didn't donate money. These people came out just bagala okufuna erinnya. Ekyo tujja kukikiriza nga ffe bannayuganda, because twamanyirwa okulimbibwa, twamanyirwa okutufuula akatogo. We are used by that. So it is not a problem at all. If at all you come out and you tell us the truth. But if at all the task committee were coming out claiming that you instructed the Prime Minister to go to the Parliament and start a motion that every employed citizen in Uganda, and you are employed by a private company or private organization, they will deduct 10,000 shillings okuva ku musalago. Oyagala, toyagala. They were like, we are requesting. But at the end of the day, these people, they will turn into, this is an option whereby you don't have either to disagree or agree. We are going to deduct. These are the people we are talking about. But at the end of the day, if you reject their proposal, they will come out and say the constitution under article 111 etulagira okwata ku sente z'omuntu yenna singa eggwanga libeera mu kati y'abaga. And they will take your money. 1.5 million Ugandans, they want to deduct 10,000 shillings. IMF, you're donating a cent in Uganda.
Who? World Health Organization, ya donating a center Uganda. European Union, ya donating a center Uganda. United whatever. World Bank, ya donating a center Uganda. The COVID-19. A lot of organization, different organization, za donating a center Uganda. Zawa center Uganda, ladies and gentlemen. Sharing a video kwa tuka mganda wange. Audience emenya. Audience emenya. Audience emenya. Musobola okulaba nga sharing a video. Musegera. Sasa otugende ne sharing a video. Mutaburandi. Abana basomino mino wali mu Queen mino. Yonna gye muli somino mino njagala bategeeza days ne banne twagudde WhatsApp group ya somino mino. Abagala bonna bibuzo emujjanga muleta ku personal WhatsApp yange nedda. Kati mugende mu somino mino mu group eyo gye mba mu biteeka gye tujja okubijja. Nze kennyini gye nja okubijja mbisome mbireete wano ku mukutu. Genda ku somino mino WhatsApp group gweri abatuuse baluzinda gye bali bakyatagalireyo batagalya mbwakabaka bwa somino mino si bwangu naye mugende ginonye linki weziri obagamba abana mumpe linki ya somino mino bajja gikuwa. Yes, nga tugenda amaso ne musharinge video muve malala baganda bange brand yefa. Anyway, tegedde lwaki tulina bantu mulinde kwatono mulinde ko ntegedde lwaki tulina bantu nsobi obadda simanyi nsobi weeri obadde nsobi simanyi weeri baganda bange mugenda olaba ensobi weebadde bonna obuzibu bwa William mukundisa nanzikusa nzikuta nsiri wali nsobi budda simanyi weeri nga nebuuza jajja sibasanyufu kiki naye ensobi ntegedde weebadde ensobi yiyo awo. Okay, so baganda bange ab'ebitiibwa nga tukyagenda maaso ne show ate tugenda kusamuko tugenda gikuwa paka tugimaleyo temukitala leero sirina gyendaga jo laptop yeyakyankalanye tabadde wa kikuba twatandika na audience ya muntu mu 19 mututiisa twatandika tubeerako na omuntu omu katubeerako na 100 nga tutya leka naawe. Anyway, buli muntu amanyi ng'okola mu government, ng'okola mu private sectors, ng'okola sente zo ng'okimanyi sente ye eba ekuluma, wali badde olwana n'oluma n'ogwengulu ne mutakkiriza government ya President Museveni kubabba sente zammwe. Bano abasajja bafudde COVID-19 as a commercial business. Bali kukola sente. Bali mu kukola sente tebalina kirala kye bakola. For them they think tugenda kubbira mu COVID abantu bajja tuuka ekiseera bo bannyini balabe tatufa ku bo. Ladies and gentlemen, we should wake up. We should wake up. Mr. Rakana Rugunda, with due respect, you should consider that Ugandans, they are at home, they have sitted for more over 2 months without working. Abakola bebalabirire waka, bano bafaride nakazibwe bani abana abakola mu organizations ezenjawulo, TV productions, abakola ludawa, bemwagala okudeductingako this kind of money. Nenga be bantu be bamu abayina family zaabwe waka. Abalina baganda baba bali bakola mu kikuba, bali bakola mu wina, bali bakola ludawa, abali abavuzi ba boda batuula waka. Look, bana abana be balabirya abantu bano bonna. At this moment mutuga mwagala sana kubana bano omutwalo gumu mulimba kyemukola kya bulyaza amaanyi mwemba basobodde bakwatya miliyoni 8 President Museveni nazibawa bantu mwe muli babi Wakana Rugunda muli babi mugenda kufanga mwepamidde basajja mmwe 40 millions bantu kuterebezwa each MP eyawagira ekiteeso ky'okujjako emyaka mu constitution balakutse miliyoni 8 task force kabushengo ovuddeyo sinika ebinyo tugamba mwagala kutola ku bantu sente. Why don't you ask the chief commander, the commander in chief,
namugamba wasobodde ogaba miliyoni 8 n'ogagabira ba MP tuweeyo sente endala mulekerawo okubba bannayuganda tubakoye basajja mmwe mugenda leetera bannayuganda otandika okutondoka ku bizimbe bagwe nga balaga obutali bumativu bwabwe bantu mwe muli babbi muleka mugenda nakubba empale z'abakazi bammwe muli babbi Lwakana Lugunda muli babbi you are typical thieves nchogera sikirumamu mulekerawo okosa offices zammwe nga mwagala protecting ebitiibwa byammwe no tekigenda kukola tekijja kukola we are Ugandans mugamba mwagala sente ndala ba MP n'aba minister ab'enjawulo kosa ne bannamagye ab'enjawulo basobodde okwata sente ne bazidonating e Rwanda lwaki mutusiriwaza President Museveni why are you provoking Ugandans why are you provoking Ugandans why are you provoking Ugandans chichi mutu provoking abanyarwanda mwe chichi mutu provoking chichi muleta abanyarwanda mwagala okututisa President Museveni kino kyemukola mwagala kutisa bannayuganda banyarwanda mwe mwagala kututisa you are provoking us kino njagala mukimanye from today these people are provoking Ugandans so that you can engage into a war bagala kututa kutwala gwanga lyaffe President Museveni n'abatemu be bonna beyajje Rwanda bagala kutta bannayuganda abatuufu batwale gwanga lyaffe because these kind of statements that you are making, these kind of moves that you are making, they are making us to be provoked so that we can do something. Minister wa Uganda, nakwata sente nazidonating e Rwanda. Enkeera task force never negambe gena soloza ku Munnayuganda omutwalo gumugumu. Muli mazi, magala tumanyira. Mumurozo kera kumachane musoma mwasoma byonna. Mwagala kutumanyira. Bahati awaddeyo miliyoni na miliyoni. Tumwebaza awaddeyo miliyoni na miliyoni. Oba kino kyane kiri awo nakyo kinyankole n'ekiwaddeyo sente kiwaddeyo kihima kiri awo. Muleke kutumanyira basajja mmwe. Mwajja muli banaku nga temulina kye muyina mu Uganda. Bannarwanda mwe mwali tegedde ennaku yammwe mwajja temuyina mwali baliriba mwali mulira ku ndagala mubye eggwanga lyaffe muli mazeewo mwali bubi nnyo Bannarwanda mmwe kyo mwali kitegedde mwali tegedde ennaku yammwe bapakasi mmwe gye buva ne gye bulaga Omunyarwanda ojja sigala oli mupakasi olina sente tolina sente ojja ba mupakasi muleke kutumanyira muleke kutumanyira mutuletera okudda mu mawanga kati mutandise tuletera kuddayo mu mawanga mwagala twenenengane mawanga ku mawanga temutumanyira President Museveni n'abasajja muleke kumanyira ggwanga Uganda simwe abasosofuga Uganda mugenda mmala muveewo bamini baaliwo baalifuga omulugwala n'afuuka omulugwala n'omunubbi mu Kampala awo ne bamaria Mungu tobanje bali museme tosaaga ne Uganda tosaaga na gwanga lya muli bajozi bannabaki muntu kyakukwanako omukazi ate namwebakirako ku kitanda kyo namufulisizaako olubuto n'azaaliraawo ate n'osasula sente z'eddwaliro ke kamanyiro ke mututadde mbasajjamu ke kamanyiro ke mututaddemu mulekerawo kutumanyira Lwakana Lugunda avaayo asimba ebinnya alinga ajja amagundi mu ssubi nyanyanyanya we need omutwalo gumu kumanyako bumwagala sente mwakutte buli kimu kitutte Rwanda Uganda yafuuka kisenyi erina kulabirira Rwanda oluvaayo nga mutagalyako ebinnya mu Rwanda terina nkolagana nnungi na Uganda tumbaavu Banyarwanda mwe tubakuse nene Katonda kyabika leka mugenda tukafuwaza tugambe Katonda taliyo nenga gyali kuba singa gyali singa awulirize essaala zaffe bantu mwe mutujoze paka ku ggumba erisembayo
mutujoze paka ku ntobotobo ya B mutujoze mulimba mutujoze munonya we mututira musimba amanya kikabushenga kiri wali kiwaniso omutwe kiringanga box yebyenda mutwagala omutwalo gumugumu okuva ku buli munna Uganda tumbavu mbizimwe mulekerawo kutumanyira don't provoke us mulekerawo kutuprovoking abasajja mmwe banyankole mmwe mutufunya n'abanyankole nga abamu banaku mulekerawo kutumanyira buli kimu mukyefuze nenjagala okubategeeza simu abasoose okwefuga buli kimu we muba mwali mulira ku ndagala gye buva ne gye mulaga mulidda ku ndagala zammwe mwagala temwagala lino eggwanga temujja dditwala era kati mwabadde bateekawo mu piisi tuyite mu piisi bano abasajja tebagenda na mirembe oba tugenda kufa tufe n'otunulya embizi y'Omuganda erwana kulaba ng'etoba kujjawo Kyagulanyi mbizi mbwetoba kujjawo Kyagulanyi erekewo Omunyarwanda ng'ono bayoola batwala waabwe olwokuba mwe mulina obuyimba bwe musulamu babawadde obuyimba babadde amamotoka mwagala tubeere tufaanane nga mmwe we are going to fight paka ku muntu asembayo we are telling you this time around we shall fight. You are going to kill us, but we are going to resist until the end. And we shall resist. We are telling you. Muva kubina mbade mujjago ne mututimasa. Ne munatutega bani, ne munabatega mbani oba bani. The person that gotugendo lekanga ayimiridde alyomu. Oyagenda owekitiibwa revolution yenu naye ataawo ekitiibwa revolution eriko tujja kuteeka wansi kama mbaya ni mbaya muleke okutumanyiira buli minisita yafunye miliyoni agaaga anini buli mubaka wa parliament yafunye miliyoni 8 byenjogera si byejjusa basajja mmwe lazima bwendi siriiwo nfudde sifudde basajja mmwe muyina nammwe okutuukako ku mbeera eno mulimba Amini yafukamiza buli omu yafukamiza n'Abangereza yafiira wano Jidda n'erimbo ye wirimbo mwali waliwo eri yaziikibwa ng'aba bulijjo aliko omusenyu oba tebagambye mbu oyo Idi Amin Dada tomutegeera wali lwaki mutumanyira twazza kituliwe twakola kituliwe bajjajjaffe bakola kituliwe kyova olaba nze neevuma bajjajjaffe abasembeza abasajja bano kana akamanyiro ke muliko olwaleero konna sigenda sooka gendayo yebagenda okufundikira naye byonna tulina kwevuma mmwe teri muntu mulala gwe tugenda kwevuma mmwe kana akamanyiro ke tuliko olunaku lwaleero okumanyiro ke tumanyiro olunaku lwaleero mmwe kubeera na lukwano kutijja na buli muntu ajja mu Buganda muno mumwaniriza abantu mmwe buli ajja mumwaniriza mwe mwayaniriza ne Gana amayute gafuuse ekizibu inda tibakozesa n'abammwe okubabega gafuuse ekizibu gakozesa n'abammwe okubabega Ssaabasajja Kabaka takyalinako obutuuliro talina ababa bennyini be bakozesa okumubega ababa bennyini be bakozesa okuwasa ebyama ebiri mu Emmengo Kyabazinga takyalina butuuliro ababa bennyini be bakozesa bennyini okumubulya ekiri mu Busoga Owekasese talina bwogerero ababa bennyini be bakozesa abakonjo okumanya ki ekiri mu bukonjo. It is your mistake. Nsobi yammwe mwe bajjajja ne bajjajja abaasookawo abakkiriza Abahutu n'Abatuusi n'Abahima okujja mu ggwanga lyaffe Uganda. Tanzania nga yaliwo Abatuusi bano nga tebaagendayo. Akajanja ke muyina akanyampya Julaku ke muyina Tanzania waaliwo Kenya waaliwo nga tebaagendayo. Ne mwaniriza mu Buganda ne bajja ne bayala wano.
ne bajja ne bayalawa omwana wa Buganda kati bamusenda ku ttaka nga liringa ebitali lye ettaka ly'abajjajjaffe ne bajjajjaffe bali kujjako nga liringa ebitali liryo lwaki eryapa era bifuga be bafuga emmundu be bafuga buli kimu n'otunulya ekkazi n'essajja nga basimba emitwe gibalinga ebigodo by'embizi mbu bannange nze mpagira Museveni bantu mwena mwe mujja ffa n'obusajja buno mulimba mumugenda kuswalako ddi basajja mmwe wamulooza tuli basiru mulooza tuli basiru benkana mulooza tuli basiru bakikula ki busiru lavo ki gye mututwalyako ey'obusiru tutegeere mbu mututwalya ku levo bweti namba 1 2 3 4 bannayuganda basiru ku levo ki sente zaffe nga tuzikola mutika ne mutwala e Rwanda bantu mmwe muli babi ne Katonda alimba bagamba Katonda asasula ne Katonda oluddewo sasula abasajja bano wali basizze endwadde enkambwe basajja mmwe mwali fudde endwadde enkambwe temwali fudde masasi temulina kufa masasi kuba masasi gabattirawo masasi malungi kufa temulina kufa masasi mulina kufa kansa mulina kufa kookolo basajja mmwe abaluma ababotola ebibatu n'ebibatu basajja mmwe muli babi natululide sente omutitimbe gwe sente Franka tumwebaze gwe yakutte n'awaayo e Rwanda Bahati gwe yakutte n'awaayo e Rwanda nono n'amagye ga Rwanda ng'akolera mu Uganda mu magye ga UPDF ng'aga Rwanda munnamagye wa UPDF n'akwata sente ate n'aziwa e Rwanda njagala mu kitume mu baganda bange abandaba munnamagye wa UPDF yakutte sente n'aziwaayo e Rwanda bebama bagamba amagye ga Uganda government ya Uganda kabwana ngone government ya Rwanda mutusiriwaza mutufudde abasiru mwasiriwaza bajjajjaffe abasajja abayina sente zaabwe nze nzikira mzee Kironde yangamba yayina sente abamanyi mu Ndeeba Kironde zone the entire zone yali ya musajja omu yeetunda ne yeemalawo omugenzi Kironde afanga nvunza eyayina sente ze. He was among the richest guys. Jaja wange kitayimbo aluze agenze okufanga yafuuka na mumbo wa kabaka neyo omu ku basajja abayina sente zaabwe nga Museveni tonna wamba bajjajjaffe mwababba ne mubakomyayo okumanya mwababba obwavu mwabasigamu ne busikira abaana baabwe bugenze bugoba fe abagezigezi fe ababugobye mwababba bajjajjaffe obwavu bwe mwabalekera ne bukwata ne ku batabani baabwe abayina amagezi bawaŋŋanguka bali Bulaaya abamu bali luddawa ne lwaki mututuusa ku kino kiki mututuusa ku kino kabiiki kiki twakola tuliwe abawutu n'abatuusi njagala mujjukire bantu mmwe nga mwettiŋŋana ewammwe ne mujja mu ggwanga lyaffe Uganda bantu mmwe Ssaabasajja Kabaka Muteesa n'abaaniriza n'abaweewa okusula n'abaweewa okubeera ne mutandika okulima ku mafaamu g'abantu ne babaweewa okusula bantu mmwe mwava ne mufuna obwami mujjukire mwali bannaku bamponga byoya nga temuyina bantu mmwe mwalijjukidde wa gye mwava muleke kumanyira bannayuganda batuusa ku kino gwangamba this is tribalistic nyoka amazi nyoko muleke kutumanyira buli twogera ku nsonga zino nga muleta mu tribalism kale nnyo temutumanyira mumanye we mukoma
Temuleta wano kitta bantu temuleta kitta bantu mu Uganda. Temutumanyira. Mwinzoloza muyina mundu muyina buli kimu naye temutumanyira. President Museveni n'abasajja bo mwekomeko. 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 Mugenda tusiwusa empisa. Nze tubabuli. Mujja tusiwusa empisa. Ekyo tukibagamba. Mujja kuleeta wana abantu okufa. Nembe mukozesanga bennyini baganda nabatubatti. Ekyo tukibabuli. Don't provoke us. Tuwadde ba mirembe ebbanga lyonna. President Museveni mukoze byonna bye mwagala. Mutufuseeko omusulo ogwa buli kika ne tusirika. Ne tugamba weewaawo. Weewaawo. Tuwadde tugamba ekigambo kimu weewaawo. Please. Please. Ekyo tukibabuulira. Temutandika tutabula. Omunnayuganda ku ssente ye ey'ekinaku gy'akoleredde ate naye mugitoleko omusaala nga te yemu abantu bamu yemu abantu mwaligamba nno mugitoleko omusaala nga si mwabakola bino bye mukola leero. Munansonyi wabaleero olulimi oba lukyayi oba lubuse lubule. Munansonyi. Abansonye munsonyi bate munsonyi mulekeyo. But this is beyond. Kubidwe simu. Ndabirira amakaana. Galinga munana. Amaka munana genda bilire Uganda. Gonna galimu abasajja. Munana. I have to make sure that bafuna lunch, bafuna supper. Bafuna sabuni, bafuna buli kimu. Amaka munana batudde wakati bakyakola. Yadde kijanjala ekimu bwe kiti obatuukako mu maka gaabwe. Ng'ongamba Hamza, control yourself. And these are the same people abakutte sente mbaga bagenda solo z'abantu nga bakwata sente bazidonating e Rwanda. You want us to come? Please calm down. Nyonyi. Deno bigambe mama oto bigamba nze. Do you know what we pass through? Mumanchisa tuyitamu. This is the same government. Evudembe leta strategy mbuli muna Uganda akwate sente West zabateekayo. We are not fools. Era buli muntu anakkiriza sente z'okutoolwako gwe mukumu abatulemesezza atembeerere. Nzikakkana biki. Mutunyigiriza tukuumye empisa ne tugamba akatusirike. Munange mune katusirike. Munange batukuza tuyine empisa katusirike. Katusirike. Muganda wange mukazi we yatuuka okwagala okuzaala ng'ali lubuto. Eddwaliro lyalimu balimulemesezza. Ambulance gye yalina okkubira omuleeta yamugamba olina emitwalo 2 ag'amafuta nga tasose kufa ku muntu tasose kufaayo mb'onaafa. Buli sekita mugissemu embizzi mmwe. Ng'omusirusiru avaayo ngamba Hamza, you should calm down. Nonsense. Toddamu kundaba. Mutugambe mwagala omutwalo gumu ogw'ensimbi ng'ababaka bisatu n'omusobyo bafunye miliyoni 8 baganda bange. President Museveni bw'oba olowooza otukema tusuula mu kikemo, ekikemo twakituulamu dda ne tunoonya ngeri ki gye tutakula ekikemo kifuuke ekikemo. Totufunisa ngeri ki gye tutakula mu kikemo kino. Oyinza olowooza you are attempting us tugwe mu kikemo nga gw'omanyi tetunnakigwamu. Ekikemo twakigwamu dda eky'okuggyako mu mbeera yonna. Naye tetunnayagala kutakula kikemo. Antegedde ntegeera. President Museveni
bw'oba oyagala kutukema kugwa mu kikemo mwe mugenda okututira ekikemo twakigwamu dda naye tetunnatandika kuyuzaayuza kikemo kino naye kati kyemuzzaako tugenda tandika okuyuzaayuza ekikemo bino muyinza olowooza tuli mu malala tukooye basajja mmwe tubakooye banange tubakooye tusabye buli ddwa neno tukola bambu ani alogera Museveni maama fiina n'otunuulira eddubu n'ogamba kiti kino nga Ssaabasajja Kabaka ogamba Obuganda buba amazima buba buladde tewali bakukubisa ssaawa zino ng'Abaganda bwe wateekawo bennyini be bakukubisa so kino Ssaabasajja Kabaka njagala okitegeera okuva n'olwaleero nze musajjawo Tamale neddira nkima akabbiro byenda nva bbira mugema gyatudde ni musajja Muganda ne Ssaabasajja Kabaka bw'otatunula mu basajja abakulinaanye Obuganda bagenda buyolera ku kitiiyo ekyo nkikubuulira tubaddewo emyaka n'emyaka tuwangadde emyaka n'emyaka tusomeddwako mu bitabo Buganda is the only kingdom gy'osomako mu primary n'ogisomako mu HSC n'ogisomako ne mu A-level Buganda kingdom lwaki twalina buli kimu we were that organized well organized structured government that was the Buganda kingdom ne Ssaabasajja Kabaka bw'oteetunulemu mukama wange gusinze ekitiibwa kyonna nkikuwa ebigambo bino kambyogerenga n'amaaso gali ku ttaka ndowooza bw'onoolaba mbu nkuwa ekitiibwa naye Ssaabasajja Kabaka bw'otaatunule mu nsonga zino nga ggwe Cuucu atudde ku Namulondo n'olaba abasajja abakwerinaanyeeko abasajja abo Nsega abasajja abo Kalooli abasajja abo Kamunye be balidde Obuganda tewali alidde Buganda ng'abo basajja b'olinaanye abo bennyini abakulinaanye be baleetedde Obuganda mukati busobola okwanukulwa ne babuvuma ne babusesebula bati ekyo kikugamba ayi Ssaabasajja Kabaka I'm entitled for my kingdom I'm entitled to speak these words I'm entitled bene gwatulabira gye tulaga naye bw'otalabe basajja banna abakulinaanye abasajja abo abeefuula mbu baagala Obuganda mu mbeera zonna abeefuula mbu be Baganda konko abasajja abo beefuula mbu kati n'abaana bo Ssaabasajja Kabaka bw'otaatunule mu be basajja bennyini abagenda okutuyolera ku kitiiyo nga bwe baayoola jjajja nga bwe baayoola taatawo Muteesa nga bwe baayoola Ssekabaka Muteesa ne bamutta nga amazima amussa Muganda yennyini bwe bagenda okukukola Ssaabasajja. These are the same people. Baganda geregere, Baganda wawu, Baganda nga balina n'amaanyi mu buli kimu. Basajja Baganda naye empiso tezeesigamwa. Ssaabasajja Kabaka manyi message yange ejja kutuuka kompitibwa Mwoyo gwa ggwanga. Mba mu kika kya Nkima, ndi muzzukulu wa Mugema, ffe tuli bajjajjaabo, mu Buganda tuba bajjajjaabo. Nze ayogera jjajja wamu. Yes! Anti mwagale tujeyo titles. Mulekeraawo we mutaatunule mweze nsonga ne mugamba wano na wano we wali obuzibu. Kigenda kwemekereza kitulidde. Abatuusi n'Abahima n'Abaki bonna bagenda kwefuga eggwanga Uganda. Ssaabasajja Kabaka abantu bo tebakyali ku mataka. Ne bw'ogenda Mubende ne bw'ogenda Mityana abantu bo tebakyali ku mataka. Kati be basenze. Abantu bo be basenze. Kyokka tugamba Buganda ku ntikko. Buganda eriwa ku ntikko wano. Buganda ebaawa ku ntikko. Ndabye babitex bani muvaayo mugamba you should apologize. Apologizing kuki? Feke nyini fa abekuba chu. Fa balina okwetereza nga fa Abaganda. We should stop this pretense. Mulekerawo pretense. Buli taata bwe weeyambula empale nga abaana bo bakulaba we batandika okuwemula sibo okuba olina kwetereza nga gwe taata. Nogamba kaneetereze.
mulekerawo pretense yamwe mutukuwadde ennaku 25 weetonde tagenda kwetonda lwa nsonga mwaba weekyanja kye baliko today mwalawadde bano abasajja ekyanja temutusiriwaza Abitex ovuddeyo yogera Kashumba bayo weetonde yeetonde kuki mubawadde green we mubawadde go ahead buli kimu mukibawadde no sense mutulumye emitima Kashumba bayo weetonde yeetonde kuki kikyaba yeetondako mwaba wekuba ne bayitamu essaawa ya leero kati muli wano musimba amannyo aveeyo yeetonde alumbye Buganda mweke nnyini fe abalina okwetereza ng'Abaganda tulina okuzzaawo ekitiibwa kyaffe ekyaliwo ekitali ekyo bagenda natupama ku mitwe ekyo kibabuli enzababulya nzaamuza swali ekyo nza kibabuulira mpitibwa muza swali yes mbale muvaayo mukola bu video mutisatiisa mumutisatiisa babasinga amaanyi Abitex kicho oyinza okukola Kashumba kicho muyinza omukola mwaba weekyanja mwaba walina ekkubo mwakwata Kabushenga nga yateeka emisinde gya Kabaka Kabushenga kati muli wano mutusiriwaza mbu mufaayo nnyo ku Buganda mwali ludda watemulinayo bagagga bakirumira tebaliyo kale mujja kuŋŋamba mwali munoonya bagagga basobola teeka misinde egyo mwate mbalinayo bantakke tebalina TV mwejjemu enkwezenga abantu abali emmengaawo mwabaleetedde Obuganda okubanga buswala essaawa ya leero mwetereeze byabadde bibagwanira okubayisaamu amaaso ate bakyabayisaamu amaaso we muteetereeze mbu Ssaabasajja Kabaka yavumiddwa teyavumye Kabaka teyamuvumyeko teyavodde Kabaka teyavodde cuucu teyamuvodde you are entitled okubagambako bantu mmwe kamukirabe mbu akabaka weeyolera kakulumya enteegateega mwaleeta Kayibanda mu CBS nga Kayibanda mumanyi mbega wa Museveni n'abega Buganda n'agibeggula bw'ati n'agikuba ku sowani n'agitwala wa Museveni mboluvannyuma mumugoba tumbaavu bantu mmwe muli bagwagwa nnyo mulemaze Obuganda muwabya Ssaabasajja Kabaka mumuwabya Ssaabasajja kuno kuwabya kwennyini kwe mbadde muliko nga muwabya Ssaabasajja temuyina musango gwe muvunaana Kashumba Abitex mwetereeze ate zino ensonga muziggyemu people power temutumanyiira mwatandika ebintu byammwe mu byemalire mwabitandika mu byemalire Kyagulanyi mwamwesamba Mengo yeesamba Kyagulanyi naye nga mwana Muganda Abitex gwategeka enkuuka omwaka ogwedde Kyagulanyi yayimba muliko mutusimbirako amannyo mbu people power naye mwebiri people nyenyo temutumanyiira gye mukireeta wala nnyo tujja bateeka nze nabagamba kukikwatagana kweno revolution obaani okujjako Ssaabasajja Kabaka ne Allah ne Katonda wange eyo abantu aba basatu ndowooza bazadde bange ate nabo nga bebasukka bakomye embookya Ssaabasajja Kabaka oyo sisobola muddamu sisobola kuba ndi musajja Muganda naye mwe abasigadde mwenna you entitled nina ODM kyanaku that sisobola munasonyiwa oyimuka pain mpulira y'amaanyi and I can't speak so akogerera ku note ya wansi because I feel like nina ekindi mutima njagala kifulume mbalaye mwebuza amagezi mwenna muli ku TV muli ku social media platforms muwandiise Kashumba should apologize for what yakoze eki Kashumba should apologize yakoze eki kiki yakoze mbu yavodde Obuganda zino ensonga ziri wakati waabwe nsonga lutalo bwe balweta waba Katikkiro yasumulula olutalo muleke Katikkiro yeemalira olutalo lwe temugenda kukozesa woofiisi zammwe kulaba nga zibalwanira oba bitiibwa bye muyimiriddemu bibalwanire nedda mbu ate oba ovodde Katikkiro oba ovodde Ssaabasajja Kabaka Katikkiro ye yavuma ate abasajja bano bennyini abatuvuma essaawa ya leero bano abatuvuma essaawa ya leero mmwe ababayolo batuusawe mali mmwe abababegera mmwe kennyini Abaganda basekimwanyi baani sorry sisekimwanyi erinnya nga ndiyinzigidde
bane munansonyi wa family ya Ssekimwanyi mu nsonyi batata mu nsonyi basemakula baani basemogerere batamale ba sentongo baani mwabaganda mmwe mwababegera abasajja bana abawutu n'abatusi n'abahima mwababegera nimbatwalira information muli bakozi baabo at the same time mumvayo mutubuulya mbu alina okwetonda nyenyenyenyenyenyenye yetonde kuki kikyaba yetondako ani alwana okujjawo Kyagulanyi yesali ani alwana okukola kino osanga Isamakula ono alwana okukola kino ye Nantongo banya maganda mwabatwokesa essaawa zino mwabatwokesa so omukyala abadde muka odi agambe takirabangako Bassekabaka bonna okubanga bakubwa enkuba emyaka 8 ekyo batyogerako mugamba babavodde Obuganda muleke twesiriwazaako bannange ng'abali amagego muleke twesiriwalizaako bagundi mutegeera ensonga abantu ze boogerako abantu balina ensonga ze boogerako and they entitled to speak about these issues temugenda tubuzaabuza mbu mwakulietinzeewo obusa mutaddewo akabondo mukana akabondo kajja sobola okola damage control tumbavu damage control namna gani tetuli balalu bana abantu balina personal matters timuleke zigatta mu Buganda muleke zigatta mu Buganda. These are personal matters. He was the first person to strike and this people strike back. Abasajja ab'ebiviri abanywa ebiyaga ebiyaga yabo ebiviri yamuzeemu abatamiivu nga bafere babasiba ne bajjamu engato bwe basiba n'abajjamu engato yamuzeemu kati lwaki mulaga sympathy ne bumwagala kubeera relevant mutemwogerwako buli woonoogenda amazina g'enkima ng'otya emikira oba musiru kuba zo zizina ziwuba emikira Katikkiro yayingira amazina g'enkima ng'akimanyi mbu emikira gijja mukoonako kamuwoomere kyonna kye bagenda okumuvuma leero kimugwanira tewali agenda kulwana ntalo ze era ababadde baliyanga balowooza mbu we should add our voice fenna to demanding an apology kuki apology yaki mulekerawo okubeera enkweze nga muzaata temwamusaba apology audio mekaze yakubanga zocha mayiga yakutadde mula kituufu agikozesezza atya tubadde n'abeekitiibwa abo bamulwanya muli baani bayinginia Jedde Walusimbi baani babaddewo ani yali alabye nga bakwata Katikkiro nga bamuyisaamu amaaso bati Katikkiro ojja ng'ojjidde mu mbeera za kivubuka tujja kukwokya teyayogedde mannya olutalo lwatuuseewo nga tayogedde mannya naye olutalo oba osobola oddutegeera bane muleke kuleeta emotional statements wano Katikkiro ya strikinze ng'ategeera kyasindika kigenda kumuddira lwakuba ye yabadde akimanyi gati nyina backup y'Obuganda bagenda kumbaakinga no fe abalina engalabi ezitegeera tetujja kubaakinga never lwana olutalo lw'olweggusizi weetikka omusaalaba gw'ogwo eggusize mwe bamu ku batutuusizza bwe tuli leero okubanga obusajja obwo butumanyiira mwe bamu ku abo mutugamba mbu atamuza you should be polite Obuganda nze manyisa abasajja Kabaka n'Obuganda yes tuddeyo ku nnono ziri ezasooka njagala mwenna muddeyo mu byafaayo by'abakatikkiro abaliwo mulimu abatemeddwako n'emitwe babavuluzeeko buno si bwe Bwakabaka obusooseewo okubeera nga Katikkiro bamuyisaamu amaaso ne bamuteekawo bali si bwe busoose waliwo gwe baatemako Katikkiro yali walakira bamutemako omutwe bamutemako omutwe nga naye yali Katikkiro lwekujjako wekyu ye yali Kamalabyonna yali walakira nzijukira please
Ensonga tetugenda ziyingiza. Nze ate kyasinza n'okumpa kulamu byonna. Ensonga zino bantu mwe abali emmengo tandika ziyingizaamu people power. Nga mweke nnyini mmengo mwaziba emiryango gyammwe gyonna ne mugikwasa abasajja bano aba Western. Abasajja aba Western be mwakwasa emiryango gyammwe. Wallahi ukusum billah abasajja mwe okumanya muyina enkwe. Kyagulanyi yasaba program ku CBS mwagimumma. Byesi gyabeerako oli mwana waaboobo ayitawo buyisi. Nga mwagala ffe tuveeyo tubalwanira entalo tuba basiru. Tetusobola kuzirwana. Munne mukaye munno ddala mugende byesi gyazirwani. Mbu people power mwegase ne Gashumba abavuma wabavuma abavume. Abavume mali mutuyambye eki? Dio mali mwanisekedde bozi ne mugamba abaye omuzukulu wa Buganda afa. Ne bamukubira mwarua Katikkiro teyasobola kuvaayo addokola statement. Yamala kuvaayo ng'alaba biwedde. Nalabye omwana Kyagulanyi akwati Katikkiro togenda zanya aganaga tukuleke. Woba ateeka okugulu eno mbwa Katikkiro nga n'okugulu okutadde mu politics abantu bagenda kukwokya. Katikkiro this time around this generation is not going to keep quiet. We are not going to keep quiet. Tuli basiru tetuli basiru. Twasoma tetwasoma. Tetugenda kusirika. We are not going to shut up. We shall raise our voice in any kind of way to make sure that you guys, you listen to us and you will listen at the end of the day. Kama mbaya ni mbaya. Moto na moto. Mirembe mingi ejibadde jijja ne mugifuula ne mugikola. Naye guno omulembe gwa Kyagulanyi guno. Tuli Baganda tukkiriza ye. Nete tugenda kukkiriza Baganda beekomomma. Baganda abalyama enkwezenge. Tetugenda kuzikkiriza mutuziwulirize. Tetujja kikola. Tetujja kikola. Mulwane entalo zammwe muzimale. Bata muzawo yogedde bubi. Njogere birungi biriwa. Mwali mulabyeko Bobi Wine nga bamutadde ku CBS oko. Mwali mulabyeko ku CBS. Kuba board of governors kuliko Joyce Sebugwawo. Owekitiibwa Joyce Sebugwawo mukulu nnyo mu Bwakabaka bwa Buganda. Ne yali CEO yafa. N'abaliwo leero bonna mikwano gya Kyagulanyi era bamumanyi. Naye olw'okuba bakolagana ne gavumenti ya President Museveni, Abaganda bennyini basazeyo balwanyise kino. Muteri Muganda asobola kufuga ate nga ne Ssaabasajja Kabaka. Ani abagambye mbadde manyi bamufunye omukisa nga muguulidde mu Gorodi wamu. Nze ndaba that is the only opportunity you have nga mu Abaganda. That you have the king, you have the president. Kitegeeza the interest of the king, they might be fair enough okuyita mu mikono gya Kyagulanyi. Proposals mmeka ze mbadde nazo abasajja bano ne bazigaana. Bizimbe byammwe bimeka bye mbadde nabyo abasajja bano ne babigaanira. Mama mulinde muko. Anyway. Abaganda bange njagala okubategeeza ensonga zino zetuliko ffe twagala kumanya era mwabadde bazireeta mbu bannange people power mwegase ne Gashumba muvume muleke kutusiriwalirako mulwane entalo zammwe muzimale mwetikke emisaalaba gyammwe mugimale. Ffe ekigendererwa kyaffe kyakununula Uganda si Buganda. Ekigendererwa kyaffe si kyakununula Buganda, Uganda. Tugatirwamu Abachapadola, Abalugwala, Abateeso, Abaswahili, Abaganda, Abanyankole, Abasoga. Tununula Uganda. Era there is a manager, we call it at the mwana wa mama. We call it at the. Bana. Akumata kumira mpeera ekintu kindi bubi. I cannot breathe enough. Yeah.